Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abo Luganda abandaba. Tulira nnyo abantu abogira bigambo bino wammanga. Bobi Wine mukodo nnyo, Bobi Wine taina kavaako, abaana bonna abamubeererawo tabayamba, tabafuddeeko, era kati gundi mulwadde, tafayo wadde omusondera ssente, naye nga oyo omusajja yamubeererawo nnyo nnyo nnyo, musajja oyo muzibu nnyo zikyekyamuntamya. Muganda wange ggwe wennayogera ebigambo ebyo. Na buli alina entegeera efaanana bw'etyo, kusaba ompulirize bulungi. Bobi Wine yawaayo gwe ky'otasobola kuwaayo ku lwa Uganda, na buli munnayuganda yenna anyigirizibwa. Tutambula amawanga ne tugabuna, tuto Qatar, tuto UAE, tuto US, tuto Bungereza, tuto tugenze simanyi Saudi Arabia mbiyumba, tutambula lwa nsongeji, tunoonya bulamu bulungi. Bo tunoonya. Gw'obulamu obulungi bw'onoonya obukutambuza nsi ku nsi, Bobi Wine yabutuukamu. N'alabanga okubeera omugagga omu mu bukadde n'obukadde bw'abantu abaava ababonaabona nga tekikola makulu, n'asalawo asaddaake buli kya bugagga kyeyafuna akiweeyo kigende ku lw'ensi ye Uganda ne ku lw'okubeera gwe omunaku abonaabona. Oba kitegeera? Buli muntu ku nsi kuno ayagala obulamu. Tukola byonna bitukola okuba twagala tubeere balamu. Omusajja yakwata obulamu we n'abusaddaaka ku lulwo, yabuwaayo. Nkakasa bulungi nti mwenna mukimanyi nti mu basirikale Museveni baayina bajeno bameja baani baani abaamayinja nga bwe mubamanyi bangi abatamwagala, naye ku lw'okwagala obulamu bwabwe batasobola kuvaayo kuyimira mu maaso g'ekimugamba nti tetukwagala, twagala ove ku bukulembeze. Naye omusajja civilian atakwatanga ku mmundu, atabeerangako omusirikale, atabeerangako omujaasi wadde omukuumi w'oku kyalo weero diyo, n'ayimirira mu maaso g'omusajja gw'amanyi obulungi nti mutemu, eyawamba obuyinza ng'ayise mu kutemula bantu, n'ateta kuyimira mu maaso ge kumugamba nti nzize kujja ku bwa pulezidenti, sigenda kussa mukono mpaka ng'omaze okuva ku bwa pulezidenti, ng'ekigambo ekya kigambo omusajja gw'amanyi atasaagira ku ntebe ye. Ng'akigamba omusajja gw'amanyi abantu abafudde ku lw'okwagala omweyimbamu ku ntebe ye nga bangi, n'avaayo n'ayimirira mu maaso g'omusajja oyo n'akimugamba, muganda wange bameka abasobola okukikola mu Uganda b'omanyi? Igwa munenya ntalina kyavaako, era ng'olaba tolina kyewali omufunyemu, talina kyeyali awaddeyo ku lwa ggwanga lye n'ensi ye. Bw'osobola okuyimira mu maaso ga Museveni n'okimugamba ekyo, bwe kiba nti bakwata just abawagira Bobi Wine ne basibwa ne battibwa ne bakubwa emiggo ne batulugunyizibwa, kati ate oli gwe bawagira omanyi obulamu nti buli mumatigga. Ffe tutambula mu nsi gye zetutambula nga tunoonya kapito, mbu tudde Uganda tukole bizinensi. Bizinensi mekeza Bobi Wine ezaafa zebayimiriza ku lw'okuba alwanirira gwe, atambula live ku live ng'okola mulimu gwa kuvuma Bobi Wine. Ine bano obutamanya bulwadde bubi. Omwana ali mu kiyumba, Uganda yakulemerera n'ogiddukamu nga tosobola giwangaliramu olw'enfuga embi n'embeera embi n'obwavu obuyitirivu obunyoka ng'omukka, n'odduka mu Uganda n'otuka okugenda mu kiyumba ky'Omwarabu, naye oli ku Wi-Fi y'Omwarabu otambula live ku live ng'ovuma Bobi Wine. Eyafiirwa bizinensi ze zonna ne zisaanawo nga bamulanga ekintu ekyo, kuvaayo mbu alwanire gwe munnayuganda abonaabona mu naawe obeereko free weyagalireko mu nsi yo. Allahu akbaru kabiira. Mutukano tulowooza nti oba omuntu okubeera omunnayuganda kiba kibonerezo, Katonda aba akubonereza. Sikitegeera nakitegeera, nze nkyewuunya. Tosirikangakawo n'olowooza nti Bobi Wine yawaayo gwe ky'otasobola kuwaayo, yawaayo obulamu bwe. Kati omuntu awaddeyo obulamu bwe oyagala akuwa ekyo ekisinga obulamu? Sente mmeka z'agenda okukuwa ezenkana obulamu bwe bwe yawaayo ku lulwo? Olina omuwendo gwa sente gw'osobola okutundamu obulamu bwo? Oli ajja agambye nti kankuwa obukadde 10 ntwala obulamu, osobola okuzikkiriza? Naye ye yawaayo obulamu bwe free of charge, mwamusasula mmeka okuwaayo obulamu bwe bubeere abuteeke mu matigga bwe butyo?
kuwokuwa fe abana Uganda abanyigiriziwa abatulugunyiziwa ababona abona abavu abankusere nafe tubereko bulungi munsi yafe kicho yagala akuwe ekisinga obulamu boyawayo kululu tubere fe abana Uganda banaye ndizo mukwifula nnyo abantu abatalowoza tubikufula nnyo abantu abatalowoza omusajja muyimbi gwe mulimu gwe byo mukwa mumanyide ko yamutegerera bamu gano kuyimba nakiriza nagamba sijja kuyimba kale mbirese na yinyi no kununula omunako okuyimba nakwesonywa abayimbi balaba sibabo nabona ne chane guru bagujubana bavulubana bakadropu bampeka dropu na ngende nyimbe ate simanyo na nyingiride simanya atona nemesa simanyi bichi mumulwana kuwela abayimbi basta mwese bategere mubere ba manyi yabiri nako yabiri ko ne bamugamba obo twesimye mutoda mukuyimba nagamba yes sija kuyimba na yinyi no kununula omunako munayuganda na yabereko munsinga yeyagala yakikola ku ruwo lwaki tyabivaka ebyo muogera kugoba mekabo manyaba yimbi abali bogera amazima abali bayimiridde nga no bavuddeyo bayimirire ne bo bayimirire wa mune bobi wine mukulwanira mukulwanira abana bali ruda we sawene atika tyali mukulwanagana na mazima ge bagamba nga abantu nonya ku Eddie Kenzo ye yayimba olimba lwa biwobe okakasa Kenzo wa leo ye yayimba biwobe Kenzo wa leo ye yayimba system volongoto okakasa Kamilioni ye yayimba moto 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 lero tobukiza simanye mbero kuzimba kaka yumba ye yabimba abona ba bala banga tebasobola kuwayo bulamu bwabwe nga tebasobola kufiirwa milimu jabwe ja kuyimba mbolo kwa balwanira mu na Uganda atategeera bone bakitanga bukyali musajja atu ye nalemerako esawe nuka tujereza bali aba ababivamu nti bali batufu kumango omusajja febalwanira twefuda abatategeera ati tuli mukumulwanyisa mifo kyokumuyambako tulwanire wamu naye atununule nore bana Uganda wallahi nze mbewunya olina Bobi Wine mukodo talina kavaako kiki kyoyagala kuwa kisinga obulamu bwe fena twagala nyo famile zaffe okubeera safe abantu bakutte abaana be babajje mu Uganda babatte basomera mu America nga tebalina n'abanoonya toli wadde abalinako obuzibu bwonna ninga balaba tebasaana kusomera mu Uganda kuba bafunyemu ku busente aba Bobi Wine bali magere basomera Uganda awamu n'ekyo nga ali ku risiki sawa yonna bayinza okuwamba omwana we ne bamugamba saini nga zino endagaano tulyoke tutta omwana byonna abimanyi era abirowoozaako ne yasalawo yasalawo omusajja n'awaayo obulamu bwe n'awaayo bizinesi ze ne zigenda n'awaayo eddembe lye aina watakizi bagenda ne bamugana otojja genda nga tabadayagala agendewo ne bamugana mwamulaba no kushoya jizekisi birangiranye bali bamuganya okujja mushoye mushoya mutabaniwe nga bamuganya ebyo nalo akyabituukako kulwanirira ggwe omunaku eyefudde atategeera ng'ate okola gwa kumulwanyisa oba okitegeera naye yawaayo ebyo na yawaayo obulamu n'awaayo bizinensi ze n'awaayo eddembe lye eryokuba ntakyesalawo wajalagana gyatalaga n'awaayo ne famire ye okubeera mu matigga ng'afaaki musajja wattu mbu nze omunaku anyigirizwa naawe ali gy'oli yonna nga n'ensi yakulemerera n'ogiddukamu n'ogenda ebweru waayo obeere bulungi okomewo mu nsi yo ogiwangalire mu mirembe nize neewuunya era n'ensaasira omuntu eyalemererwa Uganda nga b'oyagala be bagifuga nga b'oyagala be bagifuga era b'owagira be bagifuga naye nga yakulemera wallahi n'ogiddukamu ng'enkya omuwarabu n'agamba nti kudipootinga kuzza wammwe wewa n'obutwa n'ofa nga toyagala kudda Uganda naye ate ng'obeere n'okubira enduulu abagifuga nti bagende mu maaso banaani awula kankome naawo nja kuyomba ate nga saagala kuyomba saagala kuyomba mwebale kumpuliriza naye webale Bobi Wine kujja webale kuwaayo obulamu bwo bugagga bwo ne famire yo na buli kimu kyolina mu nsi n'okiwaayo ku lw'okulwanira ffe abanaku abanyigirizibwa ate abatategeera.